Tuli Uganda Kampala mwebale nyoko banga mtu gobelera nze waso Emma tusinza ku Uganda life sayo wanowe nyine kwanga tukutusa kubeta kukubanga manya muri mtamu ina mikono ya fe abatu wagera mbabuzi zako nyo bulemu osinzira. Thank you so much for the love and support you're doing. Mukola chamanyi mutfula bakabi mbagala nyo Fahad Fahad oliotya ngula musiza Biva Organic Jesco Plaza genda bakujanja we in of season yetu genda ya Christmas itidayo atenga ne mkuru Sheikh Umaru oyo wa dua wali nansa na itira waje kusomere ebyenfuna bere study abapere bala muchimanje chitye mandegeza omukuru Balam Barugahare ono sabavuru events manager business man yo mukwa fusaje abaina mu kautoke ne sente bazifunye ono tano wa Museveni nyo mubire mujja akore atekera state house ebivu ebisingo obunji ono omusajja abadenga ina sente ne business endala zakola e South Sudan e company ya Balam tekomano ne Sudan jeyi Balam marketing agencies ono yagenda mwe Sudan yo nata nkukolera ye emirimu mpola mpola bwana nkukolera ye emirimu Sudan ngana kuwe oneka kujja mu ndalo nazimba ya makampani na mafactory agenja ulo Balam bwatu kayo agamko wa kampani agaliyo yateko kampani ya amazi nazimba one radio station jibaita Radio 1 eri Southern Sudan ni kampani ikola amazi ni kampani teka teke bivuru Balam bwatuke South Sudan yapangisa obo kulezinge taka ku mchalo gobaita Fatima Ramadan nampangisa ko siku ya meters 9 mu lwenda mwabiri munana nga kwagenda okudukanyiza business ze siku ya meters zibanene kawo nabanga agenda kusako ebizimbe n'ebyuma bya factory ebikola amazi ne radio ne kulizi ya miaka 25 nga mundagani no chiri nti bwamala okukola 25 years nga kole de Sudan no mchalo no Fatima Ramadan bwabadde Uganda tewali kyakwatako byonna abirekayo mu business ekyo mukimanya okukola business ne bade bakagenda ke miaka 7 ne basumbizwa mu kutala okati nteni ebintu ebyo nkunga byono ne kakubanga business ya Uganda ba nyingi zafiri South Sudan wano muba manyi ovota wale wabalukawo abali watalo kunga bafirwa abali ndo kasoli abali ndo nyanya bichi bintu bingi byafa abaina maduka gafa gato kumuka so Balam yomu kwa victims abafunde mu obuzibu ne yiche chanja olo muko chanja chitia nti Ramadan ono mchali ya muri zinge taka ngenda gande gama nti after 25 years tolina kuwata kushintu chona ono mchali ya mwefulida na mugamba ku company yo ekola amazi e South Sudan ne radio ne byo gabyonye bila njagalo mpemu omugabo 50% oba 5 ku buli 10 ku business ye eri sawa e South Sudan Balam naagana na mugamba no endagano ya fegamba miaka 25 temwali mchakuwa kwa do mugabo nkoze business ya guest to emile na agenda ke miaka 7 na mugamba bobo ganye okumpa 50% ku mugabo ogo ngenda kuda bulingezo bupangisa bikokolea ku bintu byange mulizi njagala kati ope 100% wategeza 100% abategeza nti mbadde nkupangisa mitwala 5 I'm just giving an example kanyagala okubise musendeze kupangisa milioni 10 kitegeza obaja kusaka kadekamu Balam nange tumine merende yabadde akyali awo omu kwa managers wa company ye mwita brother Andrew Leju najja nawambibwa kuwera kidnapped na atwalibwa era abanamaje be South Sudan bali ababu kwa generals bibali mulukwe olutekateko kuwamba business ze omukulu Balam Barugahare ezili South Sudan era bwatu yavudde ne kubira omulanga eri government ya Museveni naga nsaba munyambe nunule mali yange bagitwala mu business eno mu business eno zibogera ko mulimu ebizimbe ekiwambo ennyo okujudde kuli kalina ezenja ulo ne apartment sound kuba pangisa then at the same time kuliko radio station jibaita Radio 187.9 Sudani then isako ne factory ekola amazi bide bitu bagenze balirira nga biweza billion not billions nga biweza million dollar ezikunukiriza musanvu million dollar ezikunukiriza musanvu million dollars nga musanvu wane wafe ubere obumbi bwa sente nga 2.8 25 billions eza shilingi kubanga million dollar emu elimu billion za Uganda nga 3 mwa bukade rusanvu mwa 5 ezo ziba sente my friend oba mugaga Mulumi olwangu bulaka ya ban justin nya wezi milioni nya eza dola bwe bumiga 10 nakamna ajoga ekyalo chonna ono gotogera ke mari jibage nokuba eri mu milioni dola musambu awitu geza bwe gutoka guli kale no
bala mbalu gahale uzibu wali mbwego government kali emuyambe wechetagisiriza una kasawa kubyo mulanga tata obaba jja kudukira omukulembezo gwanga chali yotu chimanyejo kali zewa semanyo.